Pagamanti okumanya tekugwayo tuchali mpogo mishiwa cha Buganda kugamba nti kulika nyo mkumula mwoko uliwo umula oba otekeyo tumazo kugayako mubongo atena tandiko kubaganyako ebirowoozo kwe ya katwe yungako tuli mpogo mishiwa cha Buganda katutunulila jemvude wa Buganda kukwedra ko kabaka achwana baka nokutuko na kolwalero binji nye byogerwa tawansalira kumagezi kati ze kusalira magezi ki nyamba katumba nawe katikola boti wanyana dayo mchikali zinja kusala magezi na hinja kalogende mpola ngati wali akulaba ngati wali yategeta kutegeta ndiyo badeno ulide sakala kuita bizibu tambu langu ugenda mpola ngati wali akulaba kusala nkiriza yangu wa Mulangira katona olineso ngayo nene kusifu jomanyi eri wakati wo nomugo wanyana katona twachombo zabudi anti omugo wanyana yantukide na ngamba anti mwate chama katona watu baya gambi mboera ali lubutu Nzise. Oh. Ochimanyi nti omukama wenyina amala akimanya. Omwana amutta nawe nakutta. Katumba. Bagamani zomulangira bamala ganzita bwe batyo. Ng'omukopi. Mulangira. Ebitiba bikolina ebuganda wabirekayo ebitiba tebikola katugenda kuno otya ensonga yendeese tusale amagezi tugenda kukola tutya katumba kukino nze sina amagezi genkuwa Ilanchi kulikede katigwa mani. Chabate. Kukambie, okuve gulo. Tituna dayo kumuku bako chamu rubari. Suri yuna. Tubadde tulisuubiriza mu mani bwe tugenda kola katikkiro tetusobedde kazigizigi nno yakwata mu lubiri anti owaaka enkya nga kabaka Chwanna Bakka takubika ku kya mu lubaale obuganda ne busaanikirwa ensisi y'amanyira banganawo Atomulangira teyatuzalidde dde bizibu. Ate bitya. Omugo wanyana yabadde wa. Nangamba nti batte ekyama n'omulangira. Era omugo ali lubuto. Boje nywe tuhoire. Akagwe kagwaire
Na kugamba chi. Na gamba nti kitufu. Omwana tuleteire ebizibu. Bizibu bize. Kato tugenda kukora tutya tusale magezi ki? Nange simanyi. Simanyi magezi tugenda kusala. Naye mukyala nkubuulire. Omukama wunyi ampuliriramu. Kati kangende mugambe. Ekiki? Yotokola kugenda kutuleetera ebizibu hano. Kati olwo mbuulira. Ogenda okugamba omukama nti omulangira yatta ekyamano ne mugo. Nga babigayagayamu nga bibasuubira. Nga bavaamu na kino kakati kyoba okola kyenjya okukola nze kaŋŋende ŋŋambe omukama nti emisambwa gyandoosezza nekiŋŋamba tigamba mukama wo tiwaba ayagala obwakabaka bwe bubeere emirembe butebenkere ayina kulaba nti akola bino wammanga. Omukama nze musajjawo nina ensonga endeese nalabikiddwa nga mu kikaali kyo muno omu ku bagobo alina enda naye nga bwazaalanga omwana oyo tomutunulangako kubanga bw'oli mutunulako obukama bwo bugenda kufuna ekizibu oba okusaanawo era omwana oyo bw'azaalibwanga asuulibwanga eyo mu kirombe obwakabaka bwo bufune emirembe oba buleme kusaanawo Katumba wangi mpulidde Wanyana. Mukama. Oinenda. Yes, sir. Saagala kuddamu kulabako okutuusa ng'omaze okusumulukuka.
wedoli wano. Hey, mbado. Mvako wakao. Hey. Na umuchara ngami mbuli wano. Mbado nunga inubu laga la wangu kule kwenye nyamu wana watu. Tunye mundo kuzibu. Mbado mfa mchikari. Nisanga omu kubakungu katulamu. Na ngamba mbomu la angira. Ulabiko ina. Echifu echi wakula mchikari. Katulamu. Omu ze mori. Zemugisi ina chemanyi. Okoze bulungi. Kubanga omusajja oyo wakugambidde ekigambo ekyo ateekwa okuba ng'alina ky'amanyi. Ate omusajja oyo muzibu, muzibu nnyo, mubi nnyo, mubi nnyo, muzibu nnyo emirundi kisima sigibaana kugiba. Omanyi mulange, mbadde nkusaba odde e Buganda. Katumba. Abantu b'e Buganda bakimanyi nti nze nkulina era nze nkukuuma. Bw'otuukibwako obuzibu, nange mba ntuukibwako obuzibu. Kati n'obuwumbe mbadde nkusaba omulambo. Odde e Buganda nga tonnaba kutuukibwako obuzibu. Kale. Mulangira. Omulangira we Buganda. Kwanji tata. Webale kutusuulira mwoyo. Kale tata. Mukuru wange omundabira. Kale. Omugamba ayongere okukuuma enkolagana ya Bunyoro n'Obuganda. Otuuke bulungi. Kale taata. Mwana wange. Wanji maama. Ab'e Buganda obatulabira. Kale maama. Mutambule bulungi. Kale namwe musigale bulungi. Olugero lunyumira ddala nga bw'olulaba ne nkugamba nti olwaleero olw'obufunda bw'obule tugenda kubeera nga tusingawa tulina mukadde waffe Alhaji Mutasa Kafeero nga tunyumizaamu yanvudde wa Buganda n'okukona ku lwaleero n'ebintu binyinyi ebyaddakawo byali binyinyi okugamba nti mu kitundutundu kyaffe ekyokusatu tosajja ebisibwa nga byonna byatukutusaako tusala tugemanyi abadde okutusaako puroguramu eno bagamba nti buli omu omwagaliza mirembe tusigane ssabbiiti ejja mu budde bwe bumu Mukama Katonda abakuume.